story. Let me shiba. Now, Kubadovoli, I buy Namo, who do I when I sing. Gimba's money. Either she was singing alone. A money shiba, or could you appreciate it was because of Lydia? Story. Shiba Mukwano knew what Lydia and Babas. Era yajja, but at the end of the day, I know Kulaga solidarity. Baya lita soa kutula, wala game era. Yo, vana yo muyimbi Sean Styles nzamu ina lero. Ah, muyimbi. Te waku jentro mdu jimba lwa. Alika ah, lawa, atete chifula muyimbi. Gwali kama sanyaze Sean. Ya, masanyaze goe gaga. Na yego gaga, ba ovo guys, guys anga Mr. Lirupazo, Mr. Ankud. So, kanja kweva za bantu abajja okuwagira salongo sidaje. Mweva lenyo, tupasima, mweva lekujia, butatu swaza. Okay, mwebale butatu swaza omuyimbi ne mumuteeka yo twa na kwade waliwo kusomozebwa na inga lugogo majifula akagogo waliwo kusomozebwa kunji waliwo kusomozebwa kunji nga ba, abantu bagamba salongo tajja kuyimba avuddewo yekivulu agenda kijja ya sagambo sazi naye ate nabalaga nti ekivulu kituuka nayimba tena abantu ne bajja lugogo ne jula banyiga abantu banyiga banyigira dalanza masimo gankubiro because they want to show another picture of Salongo badiranga ebifananyi bya sound check ate byebateeka yombo kye kivuru ekyali that is how the media was playing the whole thing kulimba limba abantu naye abantu bajja Salongo ne bazadde be ne bajja n'abawesa ekitiibwa naye Salongo show yajikuba Mungu shua jiku watina vao na agenda wa e mkono. E yujua hati ya gubani kubani. Because people were many. Anti Salongo we mkono, mkono waka. Kugambi ya lika habantubali banji. Eda na fetu wali woku vanga tumu wagira. Facts jeziri. Ndwa kubamu nei. Bino temu jabi ulira kumidia. Because they are fighting him. Esa zino Salongo akago ya kalina. Bamu luana. Telavi ulira. They are fighting Salongo. Wanza wagamba Salongo bakube Salongo bakubira dala Salongo yuza Salongo kuba Salong to the world. This is history. Salong is making history. Chegera. Shodi Salongo. Bagamba bayimbi bagenda kuyimba nayo no Salongo. Ala la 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 la. Chegere chetwe. Salongo tubuleke tudde ku mutro mukulu ku show ya Blue 3 yabaddewo. Nakulabye stirungo waga. Eh Salongo mana. Shabu 3 at Ambode is one of the very organized show. Zenarinda bie. Sheyo yabade ya beiko. Yade ya sente mega. Wabadewo bronze wa mitwalo 5. Oh. Ne wabawo ne silver wa mitwalo 10. Ne wabawo ne bano ba meza milioni 5 ne 10. Nenga wonaona wajude. Wona wajude abantu bazi. Wajude. Kwa ko bakatin risers. Ndozo kwa ya demu imbi omu. Azizi? Azizi te ya imbi yeko. Wazeo mamuita Atianga. Atianga liya umu imbi wa maestro band. Mopia pia pia mko. Umu imbi wa maestro band. Te kwa wadeko nyoba jionkezi. Ida show. Abantu wabade ne vibe ya mai nyo. Walu wono DJ Roller. Uyo wa comedy store. Ya janaku babantu wa muziki Muganda wangi. Ngabantu bazina buzini. Abantu baina vibe era video jezige zitambula. Basere bichaba abadde wa abayimbi abawagide. Actually abachala bagezeza ko kujana labye ka Olivia Jasmine, Shiba yaze, Rema Namakula yaze, Rachel K yaze, Every Namlondo babadde yo Salvador yabadde wonga awaga, Nina Rose yabadde wo. Yeah, I think we will be benarabye ko. Ne zinka yaze na abayimbi lako. Yayimbide ka actually yakikubanga. Batuse nga buli omwa ino kuimba afuna yo ka session ike. Okay? Buli omwa afuna yo ka session ike. Bonaba sa na imbe nyimba ze Jackie alilia ni ya sose then Jackie na ina jana akuba. Kakati echaba deo Cindy ne Jackie it was a battle. Jackie Chandiro. Hey, ya performance. Kuzibo naba wadde ya Atepo, naba limoro dansolo. Uganda, ebade tenaba kufunani. Tenaba kufuna Jackie. Jackie ebade mubulamu. Tenamufu na bulonji nyo kumumanya ability yoboli. Kwa Cindy yetu zetu mula manga performing in different places. Na yate Jackie. Elaze nalabu enti Jackie nengamba ha. Kati Jackie agenda kunja kakasa. Wachi manji Cindy ya dia. Ela Jackie ya wa a very, very magnetic performance. So baya ambala bulonji.
baya mbala bulungi era designer yakola omulimu ogw'amaanyi oba yali era kubaani oyo guy yakola omulimu ogw'amaanyi baya mbala bulungi ebidongo byali bikuba bulungi baba kubira bulungi the maestro band big up on your sound ya de akabi ne band yali akabi era na arrangement yali akabi buli muntu wakuwa mwana abecheta no poje baba kasuka ekivuru boba ali linga balengera chirengere bambi balabira ku screen abecheta no eba nayi kirasa attract kirasa bwagati wotu yaba mitwale tano je ba wanirugogo baba gaba boss ebyadan erugogo baba se ku muvia yipi naye bali eri ochegere cheto nga je balabira ku screen ekivuru balengera chirengere sitegeza sho era bikayesha yo mwaka sofa Vampino yajja naimba ko vinka yajja na bayimbirako ndoza bibayimbi boka aha ne wizo ne wizo aha ne wizo ne Lydia Jasmine yajja naimba ne Lydia ni akayimba kali oba which is that dagala eh dagala aha amazima olimba dagala dagala so ebintu byatambula bulungi nnyo abantu bajjula waliyo ne kingi oyo oyo wetororo yaliyo yajja ganda wange it was a total VIP show ate moment ya Queen Sheba okuyimba kigambo kigambo Sheba actually chemanyi Sheba okuja ku show it was because of Lilian kitu wa Sheba mkwano nyogwa Lilian Mbabazi era yajja but at the end of the day yali ayina okulaga solidarity baya litasowa kutula alagembera oshegera era yali ayina okusawa gripping you know alageti no problem eranga vibinga bulungi kuba fena tuchimayeze nyimba za babusiri kwetu akulira story era ni Sheba na kuba dogo lyao baina mu okutu wawe ne sindi nyimba asimani era she was singing alone tegeza azibuliriza mu kisenge azimanyi sina kuzibuliriza azimanyi wakuwa mna yaba ibintu byabayimbi ebyo biri mu bit of effort in one or the other but still at the end of that day ekimba baba azimanyi era yazimba bulungi nnyo vibe nga kyekyo n'alaga nti one love era sidi baalina wo session oba yali yakubiri gye baali bayimba era sidi yavaayo nawa big up Sheba Sheba nkulabyawo o babi kanekasanyuka kanyavu crowd newogana kuba sindi naye tatudde era mazima era yakayisaawo nagamba yesawa twaiba copycat nengamba sindi bate kyetaagisa already wali wayozeza ate lwaki okola ki lwaki oyanika mu ttaka ng'olabira ddala akuba ku mutwe ngandaba ata ali mu kukuba Ushaka nganda batali mukuba already omukazi omugaye big up Sheba Sheba I see you over there naga mate kwa one love ate notandi katika kisenda ndo twaiba copy kati bebani nga to mukazi ali wali musitani na yesindi sindi Sio la tubeo yeli mukubyo mwe bale kubera ko era tujja kuba tubeyo keza big up on yourself that's all respect